Kawana sewa. Amanya ganza sakadigo Rashid. Nganzaliwa mu lujja luno mbanga tugenda okuziika mukulu waffe. Mukulu waffe. Obulamu bwe. Obulamu bwadde musajja mukozi. Yanga atulwaniridde nnyo e Kampala okuba nga tubeerawo. Y'omu ku Baganda baffe atusooka okubeera mu Kampala omwo. Najja n'ayingirako ku bibiina. Yadde nga azannyiramu ko firimu. Kampuni ezimu ezo. Olumbe mu luvudde lujja ne lumukwata. Firimu ezo. Yayingira firimu ezo. Mu kuyingira firimu naye nkyaliko mu kyalo eno. Musanga mazokote ngali mu Kampala omwo. Igamba kusamba nyantandika kiki yatandika mu firimu. Namusanga naki ali mu firimu. Tekyampisa bubi kuba twetaaga nkulaakulana. Tusinga okwetaaga mu byonna. Akasente kaali katono nnyo ke baafunanga. Naye asobola okuvumirira okugumira embeera eyo kuba yali alina omutindo ki gwa baazimba. Yali alina omulimu gye yalinga yayingira firimu yali yakumaliza okusoma. Naye ng'abeeranga embeera y'e Kampala n'okola guguli n'okola ku guno kusala yayingira firimu ezo. Firimu. Ffe ng'abooluganda twazifunamu okubanga Muganda waffe afunye ettutumu ly'amaanyi nnyo kubanga buli omu amukwa kyamumanyi. Yasomera eno n'ava eno n'agenda n'asomerako n'e Kampala eyo mu masomero agamu. Sijja kugamba nti oba yasomera mulimu bwe guti n'owe guti. Professional sijja kugamba nti oba bweti n'owe guti. Alwala. Owulira dduyi yalwadde. Yalwala olumbe lwamutandika mpolampola lwamutandika ku mukono awo webakuba ekyedda kituyita ekikato oba empiso y'okugema olumbe kwe lwatandikira awo bajja azimba akantu mpolampola ne bakalongoosa basala ne balongoosa oko asawo mu kutugamba batugamba kansa yakwaki yamuluma ne kati mu kulongoosa abaga nti kansa yamuluma okusalawo tukoze ki ekintu kiba kibonye ekiddamu nekiddamu nekibbuluka buto era wenyini ebasaze newaddemu nemutwala mu ddwala newokwaki newaddemu nebamulongoosa jjukira bwebasalawo ennyama tekwaki teddawo hasigalawo ki kiwundu kize kimulya mpola newaddemu nebalongoosa mu ddwaliro eyo Mengo. So Katonda yamutuusizza yamuteekako ne Masaka ne bajjanjabya omukono gwanjye kwa kiganya okuwona. Omukono gwe gumuse. Okutuuka okwagala mumusalako kyayogera nti baali bagala mumusalako omukono. Naye olumbe lwali lumaze okutuuka mu ggumba lino ery'oku by'ensi kyawano. Tulina weza kusala mukono n'okutwala n'eggumba n'eggumba ly'abaana ery'ekibegaagala. Alwalidde ebbanga ddene kituuka myaka nga 13 olumbe lujja lumugoya. Naye ng'omuntu amusanga mukulu atasobola kutegeera nti Ramadhan nti waalina ekimuntu ekimu kuba abadde musajja mugumu avaayo n'abeera mufumu naye ng'omulamuko obulemba bwa saidi bw'ekibegaabiga bwonkola kimu. Nga omuntu omulala ng'ali smart ataddeko kkooti ye tuyinza kumanya buvune ekibwaka naye nga ye amanyi kiki kyalinyiza omulimu tumu. Ekyo sikimanyi nze mmanyi kimu abasawo kye baazuula nti nakuti kansa. Abaana omusajja tabalibwa nzaala. Kiri kati ekyo kyo kisana nga tutuddayo mu lujja ne bagamba nti bano baana buki bali bwe batinewe bati kwanyiza oga nti tebalese babiri bagamba nti ate batukaga nti ate tebali basatu emyaka atuuka myaka ataano n'okusobamu.
Kalide mu dwali ya Masaka ya Fida. Mbea jale sema familia. Mbea tu siga demu kunyewa nyo kwa amani nyo. Yate tumanyo watu nafuna umutuka soo kudaona atukuma kumanga yo wada kwa cha. Wada atukuma kuma. Wae mtu wa mtu wada atuagaliza nyo kwa cha. Kukola. Yanga mtu yei mtu wakatonda nyo. Wasirebo. Wadde boli emu. Wadde boli mu Kampala. Kwa nitu watu mtu wala nga Muganda wafi. Mukuru wafe isigaleri inabaze ku butaka era abataka bonna bayitako bonna batuze nga bayitako ababuuza kwa kuno kwazaalebwa bakadde bafe olwa bazikeera awo mmanga